kusimulira sala primary na sala school ekibuli na abayizi tubasanze beteekateeka okulaga essanyu lyabwe nga abeesunze ekibuli kya toto Christmas festival bayayende zibbaani zibaweereddwa wali mu kuwola bannaabwe n'abazadde okwasifirira ssente bajja mu kivulo. I tell my parents to take me to the Toto Christmas festival. Wagena beerayo Ezekiel, Esther, Fresh Kid. Okuyingira kwa mutwalo gumu wagena beerayo ebyokuzannya by'abaana like swimming. Omu kubasomesa Aisha n'ekitende akunze abazadde okusasulira abaana ssente bagende banyumirwe. Musasulire abaana ku Toto Christmas festival enambole nga 8 omutwalo gumu gwokka tebongeza. Ebeera bwebadde okusimulira Shiro Nairo Star Angel Mubiko ku mukolo abaana kwebalisiza obwangwa n'ebitundu wakati mukungu abaana abo okujja mu kivulo ekya Toto. Omukulu w'essomero Jenny Okalang agamba nti abaana balina okuuma obuwangwa. Abaana bwabeera mu ssomero yeetaaga n'ayiga ebyobuwangwa bwe byatambulanga. Njagala okukubiriza abazadde nti kati ebintu by'obuwangwa nga mw'otadde ne katemba awamu n'okuyimba kati gwafuuka omulimu. Bo abasomesa n'abayizi ku Lanadi Life Junior School e Magaji beesunze ekivulu kya Toto Christmas festival. Bano bagabidde abaana obutabo mbayambeko okuyigiriza abaana okusoma. Obweyambisa okuyiga okola ki? Omukulu wali Florence Nanyonga alaze obukulu obuli mbaana okutabaga ne bannaabwe. Omwana obwongo bwe buggulawo n'abeera nga bugaziye n'ekirala omwana kimuleetera okukola exercise omubiri ne gubeera nga talwalalwala. Ekino ekikujjuko tekyonoona abaana wabula abaana bafunamu ebintu bingi bazannya bayiga ebintu bingi bawangula ssente bannanga abazadde muleete abaana. Koowoola abazadde mwenna muleete abaana ku Christmas festival musobole okuwangula ssente. Ne kusomera Kigoa Infants n'abayizi boolesezza ebitone wakati mu kusaba abazadde baabwe okubatwala mu kivulu kya Toto. Omukulu w'essomero Lujoka Lozias Lule Edward ne Mukibi George nabo bagasse eddoboozi nga kukubiriza abazadde okuleeta abaana mu kivulo. Njagala okubeebaza olw'obuwagizi bwammwe era mwongere okutuwagira. Yoku Wisdom Dian Boarding Primary School Lugala basibiridde abayizi entanda babatendesa emirimu gy'emikono n'amasomo amalala gayigiriza abaana obuyiiya eno bakunze bannaabwe okugenda mu kivulo ekya Toto. Director w'essomero Kitaka Brian agambye nti mu kusinteekateeka yagambye nti yasikiringa Uganda mu kukola batandikawo enkuli y'okuwangula abaana eby'omukono. Bintu ebiyinza okubazimba obulamu bwabwe obwa bulijjo bintu bino tusobola okulaba nti tubibatendeka okutandikira ddala kumasomero. N'alongoleza tumaini nga musomesa by'emikono akubiriza abakyala okutandika okukola eby'emikono maka gaabwe nga bayigiriza abaana. Leka kusaba munye waka, leka kusaba Royko, leka kusaba Kanzali. Let's do those small things. Owa kitegeera.